Mara mujebale balamusizzaako kansubire nti muli bulungi. Waliwo yanjogeza akabuuzo akalala. Lwaki abasajja bagamba nnyo nti mukazi alina ebyakabi? Lwaki balifala bali mukazi atulidde gold? Katonda bwe yali atonda ensi, ebintu ebyakabi yabitukweka ng'olina kikolerera nnyo okituukako. Bw'otunuulira gold olina kusima nnyo omutuukako. Bw'otunuulira diamond olina kulwana na lusozi enjazi omutuukako. Oil olina kusima mpaka wansi okumutuukako. Bw'otunuulira obutonde bw'omusajja n'omukazi, omukazi alina kye yamutonderwako ekikweke nga kimala kukolererwa nnyo kituukako. Bw'otunuulira obutonde bw'omusajja ava Katonda nagalaale buli kimu kiri kungulu. Nothing to look for, everything is open. N'olwekyo oba oli mukazi olina okumanya ky'otuulidde kinoonyezebwa era kirina kunoonyezebwa. Weeyise ng'alina ekintu eky'ebbeeyi. Nga omanyi nti gold banoonya munoonye naye bakunoonye. So it's very hard, kiba kibi okumanya nti that's how expensive you are. Nolwandika okweyisanga nagalaale. Kyova olaba nti kimalamu nnyo respect y'omukazi okusanga omukazi mu bantu ng'amala gaasaamulukuka. Kimalamu nnyo respect y'omukazi okweyambula mu bantu. Kimalamu nnyo respect y'omukazi okwambala obula kwate abantu tebakimanyi. They are trying to show you that they have it so that you find it. That's why kizibu nnyo okusanga omusajja ng'ayambadde mini. Tukwatagana. It is very hard. Lwansonga even if you do, there is nothing much to show. Everything is already open. Wadde oyambadde engoye. That's to men. So wadde ettaka liri bbeeya naye gold ali mu ttaka oba olina omukimayo. So that's how women were built. That's how women were built by God. Nti ebintu bye balina ekintu kye balina. Abasajja batukufaanako nga gold, simanyi honeycomb, simanyi alina ebyakabi, alina sukaali. You understand? Even to get sugar out of a sugar cane, it must be a specific type of sugar cane, and the process it undergoes is very unique and different to get the sugar out of it. So that's how unique women are. That's how hard people have to go to be with a woman. That's why after a man gets a real or true woman, amuyisa bulala singa bano basanga ku kkubo. Lwansonga that's the treasure gyafunye. Tukwatagana. Era osanga omusajja ga gundi oyo alimu ekyenjawulo. You get? So just like we have fake diamond and real diamond, fake gold and real gold, we have fake people also, fake women. But real ones are always treated equivalent to their value. N'olwekyo lwana nnyo nabo omanye nti value yange eri bweti. Totunuulira nnyo kirombe, netunuulira gold alimu. Then weeyise ng'ekyo, tambula ng'ekyo, yogera ng'ekyo. Reason like that. Reason like you that. You understand? So bw'olemerera okweyisa ng'ekyo, abalala bajja kukuyisa bo nga bwe basanze, because you cannot respect your womanhood. You cannot respect that what you are. Yambala bubi, yogera bubi, your intention is all about money. Kati golodiwo malaga mu mansa because someone has some small amount of money. When you respect yourself so much, you find people respecting you by default. Not by force, but by default. Because nabagamba default bwe butonde bw'ekintu. Kintu nga bwe kyatondebwa, nga bwe kyazaalibwa, oba nga bwe kirina okubeera in its natural making. So nti by default oba n'amaaso abiri ofuna eryokusatu, you shift from that. Era ogenda nga respect nenge y'abantu bakalabamu ekyukamu, they look at you different. So when a woman shifts from her default respect omuntu gy'alina omuwa, wegenda zo omukazi n'oba ali mu buzibu nga n'omusajja ali mu buzibu, there is a difference mu approach. There is a difference ng'otuusa okuyamba abantu bano ababiri. Waliwo enjawulo because women hold a treasure that is hidden that men do not. So the sooner you realize that you hold that, nova kubina ebyokuwana nga olina ebyakabi, sooka otulo internalizinge olina ebyakabi ki. So teweeyisa nga alina bbumba, weeyise nga alina gold. There is a reason as to why you have that hidden in your body, and there is a reason as to why it is hunted for, because it contains that others want from it. So you respect yourself and you get the truth out of what you hold. If you fail to respect yourself, you will not get
anything from that apart from tears, because you fail to respect it, you will end up in heartbreaks, tears, you end up utuwetansa kwetunda mu chewatali, you understand. So bomala okumanya, you hold that, respect yourself and respect what you hold. Tolowooza nti okowa ekitiibwa kwe kusaba omuntu ssente nga z'okwogerako gy'oli. Tolowooza nti okowa ekitiibwa kwe kujajinga omuntu engeri gy'azzeemu gy'oli. No, okowa ekitiibwa kwe kutambulira ku principles zo nga ggwe omuntu. Nti nze omuntu n'obazza atya, I talk to this person but my grounds are this and this and this. I do not exceed those. Oba nze ne ssente batalina ssente, my grounds are this. I'm looking for this type of people. I relate and deal with people this way. That's when you hold more value for the gold you hold and the heart you hold. The only thing men have golden is a heart. That's why when a man becomes ruthless, he's useless. So, ekibayisa nti mwine ebyakabi, ekibayisa nti mutuulidde zaabu waali awo we mutuula. N'olwekyo manya ekyokukola mu budde ki, mu ngeri ki, ye respect gy'ojja ofuna mu ekyo eky'obugagga ky'olina. Mukama bampeera omukisa. Mueraba.